Kabaka, abakiise ba Parliament, abakiise mu lukiiko lwa Buganda, owessaza Ssebwana, ssentebe wa Buganda Land Board, ssenkulu wa Gwoji Group, bannaddiini, LC5 owa Wakiso District, abakulembeze b'ebitongole bya gavumenti eyawakati, abagenyi baffe mwenna, bannabusiro mwenna. Nsanyusa nnyo okubalabako. Era mbeebaza n'ennyaniriza ennungi bw'ekyo. Twebaza ekitongole ky'Obwakabaka ekikola ku nsonga z'ettaka ekya Buganda Land Board. Olw'okutuukiriza ekirowoozo kyaffe eky'okuzimbira abantu ennyumba eziri ku mulembe nga zijja mu busobozi bwabwe. Naffe aba Gwoji Group I am sending you greetings and thanks for your work in association with us. Twebaza bannaffe aba Gwoji Group betukolaganye nabo mu kuzimba amayumba gano, era tusaba ne bannamikago abalala okutwegattako mu nsonga eno. Tukubiriza abo bonna abonaagula enju zino okuzirabirira obulungi n'okutuukiriza obweyamo bw'okuzisasula ng'endagaano bwe zinaalambika. Okuba n'ennyumba ezisulwamu era nga zitegekeddwa bulungi, eryo liba ddembe lya buli muntu. Liba ddembe lya buli muntu, era abakulembeze balina okukituukiriza. Tusanyukira nnyo Mwami Matiya Lwanga Bwanika n'olukiiko lwa district ey'e Wakiso okulwanirira obutonde bw'ensi. Tubasaba n'olutalo lw'okuzimbira abantu baffe amayumba amalungi era agali mu busobozi bwa buli omu, nakyo mukirowoozeeko. Twebaza Ssebwana n'olukiiko lwe awamu n'Oweekitiibwa Kasekende ne Buganda Land Board olw'omulimu omulungi. Njagala okwebazaamu ak'ensusso amakula agavudde mu bannabusiro. Amakulu ago gabadde masufu.
njagala okwebaza Sheikh Kasim Sengozi Sergonzi Supreme Kadi wa Wakiso District olw'ebigambo ebirungi era ebikulu byayogedde olwaleero. Weebale nnyo Sheikh. Nsanyuse nnyo okubeera wano olwaleero ku mukolo guno n'okulaba ebyo byonna ebigenze mu maaso era bye tusuubira nti bijja kuyamba abantu baffe mu mbeera zaabwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era nziramu okwebaza abo bonna abadde beenyigidde mu mulimu gw'okutandika omulimu guno, era tusuubira bingi nnyo mu biseera eby'omu maaso. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Twongere ku ngalo nga twebaza Ssabasajja Kabaka. Aye tweyanze